Nsiiza Musoga munange, ninze Henry Maganda Matiya Kyolotudde. Ndi Musoga wa Namutumba, kyalo Bulange n'eggombola Bulange, kiketezo Bwayuuya. Wano ndi wa Kabaka mu isaza lye ery'e Busiro, oba abandi gye beeta Wakiso District. Ndikwenda olwaleero okwogera nga Abasoga mbawa ku bibuuzo bye mulina okubuuza abantu abali kwesimbawo mu NRM. Abali kwesimbawo naddala ku ba MP abo nababoine mu campaigns da primaries nga bangi balaga bantu ba president mubalonde nababe bajje babasakire. I want you to ask these questions eri abantu abo. Uganda nenda okutegeeza Musoga munange yakabaawo emyaka 63 bukyanga tufuna independence. Ku myaka 63 obaire okidi nga Museveni yakafuga ku emyaka 40. Ku myaka 63 Uganda gyemaze mu bwetwaze, Museveni atoire kwana. Kitegeeza ba president bala abasigaire w'abandi bakatwola bo batwala emyaka 23. Mpegaano kyendi kwenda obuuza abantu b'NRM, weena Omusoga wuuna enkyo otandika okutambula obone bw'oba ng'otambula ebusoga eyo ebintu ebikolebwa ku mulembe gwa Museveni ebigasa ife abantu nga ki abantu enguudo, masomero, malwaliro. Iwe obona ng'ebya Museveni bingi ino okugaita emirundi ebiri ba pulezidenti abaasookawo, kuba Museveni emyaka gyafuze gigaita kumpi emirundi ebiri ba pulezidenti bala abandi. Obote eyasooka yali ni project gye bayita the 22 hospitals 1967. Mu eyo yagireeta imwe Abasoga ku project ya Obote gye yaleeta 1967 ey'okuzimba amalwaliro 22 mu Uganda yona yona, yabawa eddwaliro ly'e yabawa n'Iganga Hospital Nakavule. Era eyo project ne yazimba mu Uganda amalwaliro ng'ery'Ebusoolwe, amalwaliro ery'Erugazi, Mulago omuyaka gwe mubona oyo, amalwaliro nga Nakaseke Hospital, Gombe Hospital, Mubende Hospital, Kiboga Hospital, Itojo Hospital ewaba Museveni yeene e, Itungamo, waliwo Kakongo Hospital wale Ibanda n'amalwaliro agandi gatyo mu Uganda yona yona. Busoga mwafuna amalwaliro ameka? Kuba original Busoga yalina eddwaliro lya Idinda. Mpegaano eddwaliro, amalwaliro ago niye buli saawa eno tugabona. Ekyo Obote yakikola myaka 7 gyonka egy'ekisanda kye ekyasooka. Mpegaano ife abataaliwo amalwaliro ago gatuyamba era n'agaliyo n'amanene mu bitundu byaife. Museveni mu myaka 40 bikiiwe byobona byakoze nti saawa eno bw'otambula Busoga weetandikira mpaka weekoma obona nga byakoze ebyo bigaita Obote bye yakola emirundi ng'etaanu, kuba bw'obala emirundi emyaka Obote bye yakolamu ebintu ebyo ni Museveni gyafuze emyaka ago, ebyo Obote yabikola myaka 7. Buti awo we banaabalaga Museveni byakoze nga byamaanyi n'okusinga bapulezidenti bona bona bye baakola mu Busoga, nga bisinga Obote eyazimba oluguudo lw'ekaliro, Amini Kamuli Road olukuba koolaasi, Amini eyazimba Gaddafi, Amini eyazimba Magamaga, Amini eyazimba walegundi, eyazimba ki, yazimba eyakuba koolaasi Kaliro Road. Museveni biki byotambula ebusoga byobona byojja okuwayirako abaidukulu bo era n'abaidukulu bategee nti ono omusaadha waama eibanga lye yafuga einene mwe yakolera bino. Biki bye yakola Museveni? Babuuza abo nga n'ebintu Katonda bye yali abawaire omukisa okubona nti byaimwe mwekole mu ngaimwe bibe nga bibatumbula embeera mwidukire ku mulembe gwe basala amagezi era byafa n'ebiki n'ebikaado. Obaire okidi nti ebikaado singa Banyankole n'abaali babirima nguli kati saawa eno biri gaigulu era nguli tibya timwabyokya nguli baba wa factory, kubanga yakitulagaku Abanyankole bwe baayaya ente eininja amatani gawera. Museveni yaleeta ebyuma, gavumenti yaleeta ebyuma ebitereka amata, coolers, yabigaba buli kyalo, amini buli muluka babagabira coolers edh'amata. Era Museveni yabisa eiteeka mu URA nti abantu bona bona abaleeta emotoka edhitambuza amata tibasasula musolo. Emotoka bw'ajja kuluya n'agigula emiliyoni 20 wano e Uganda, singa ebaireku omusolo yalibaire mu bukaire nga 60. Bakukuba ye bw'agiguza ere kuluya bw'aba akozese katyeba y'amata. Amata idukira tiga gazira ku musolo, yalobera okusoloza omusolo ku motoka, okusoloza omusolo ku motoka dh'amata. Imwe Abasoga mbabona mugula bitata babibaseera, mwakola ki? Mwena mwali baire musobola okujja mwaleeta bitata ebyo okuva e India ku ssente entono. Mwena wano nguli yali abenda eyo yali tasobola akikola. N'Abasoga bangi bafiirwa ssente mu kulima ebikaado, ng'ebimu bye baataamu ssente kugula mmotoka edinaatambuzanga ebikaado, mwabigula expensively. Banka datwala ebintu by'abantu nga balemereirwa. Museveni yabakolera ki ebusoga? Yabakolera ki? Kiki Museveni? Bw'otambula Busoga yona yona, tandikira ewalugogo, ojje otyo Busalaamu, Kiyunga, paka Buloopa, ojje wale Namwendwa, oba oire Naigobya, ojje paka Kamuli, kiki kyobona ku Museveni kyakoze ekyamaanyi? Jja wale Emagamaga, olwo oluguudo olubita ebusedde, biki biki ebyo butyo paka yiire kodi Wabumaana, Busiiro. Museveni kiki olubonako oluguudo olwo paka Bumaana, oba oira Nawampitija, tuuka ebuwenge, gema oluguudo olwo olubita Eirongo, okodirambala, biki biki butyo, oje paka Nakabugu, obita omwo mpaka Bukooma eyo. Museveni kiki obona kyakozeeyo? Gema oluguudo oje Iganga, gema olwebuna Mayuge, kiki oja obona Museveni kyakoze ku luguudo? Jatambula every county, tambula. Museveni kikyakoze? Tandikira ebusembati oba enamutumba, obite munamutumba wagati yona yona district ogibitemu mpaka kule, obise mu Bulange, Bugobi, Nawampandu, Bubuusa, Buwaga, mpaka Bugobi yebalima amaido abantu bange, oje paka wali kuba nole Butalejja. Museveni kikyobona kyakoze? Tambula iwe kyobona nti mu myaka 40 kino kyakoze. Obote amasomero galiyo, Bugobi Secondary School, Kiyunga SS, Kisiki College, wane Kisiki College yaife Namutumba. Obote Museveni biki byakoze ebyekwetinga n'ebintu ebyo Obote byakola? Amalwaliro gonka gonka abiri Obote gyazimba myaka 7. Omusaadha ali mu evening akairiye, bw'obanga iwe saawa eno okaalimu endowooza nti omusaadha ng'ali mu myaka 85 nigwe olinamu eisuubi nti nali ni vision ey'okutwala mu maiso ensi eyo abantu obukaire 45 ng'agikulembeire emyaka 40, ng'ebusoga ezira ene gavumenti facility y'obona nti kyakoze, olina ekizibu. Ife twidye ebintu bingi, tuli bamawulire, tusiriike eno yetuli twidye buti okwogera. Abasoga muzuuke. Amasaza agalonze nga Busoga eva ndeva Museveni, biki byemufunyemu? Nendo okubera omuntu nti Busoga okuva eira neera tubaire bawagizi baani? Ba Museveni. Luuka disitulikiti kantwala ekyokukulembe okuva ku ndege eyasooka, bano ba Dokita Bulamu baidye, baani bonabona abo kasasira ali awagati awaidye. Nendo nkobereku Luuka ki kyefunyemu kyobona ekyendawulo? Nasomera Bukanga Primary School. Essomero ni bwe lyali obubi eryebukanga Primary School, ninze nava e Kampala ne South Cement 15 2014 okuzimba isomero ly'ebukanga, nze ng'omuntu. Jo babuuze, buuza chairman we, buuza bonabona abasomera ebukanga, no chairman we igombola ly'ebukanga Kagweri. Essomero linasomeramu ninze nagema sente wano e Kampala 2014 13. Museveni kikyakoze? Kikyakoze ebusoga ekijja mu myaka 40? Olwo musooke, olwo muve okwo mumwongera ate emyaka egindi makumi ameka? Emyaka 5. Emyaka gino 5 Museveni giri waako kikyakoze ebusoga? Kikyakoze bw'omubona kikyakoze ebusoga right now? Abasoga muzuuke, muzuuke. Ninze erina eriko Maganda Matiya Kyolo otudde.